Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwaniriza nnyo ku platform yaffe ya Nurain Islamic Online School kwe tubeera nga tusomera ekitabo kya Allahu jalla waala. Nsaba Allahu jalla waala ayongere okuba nga atunyweza, atusobozesa okuba nga tutuuka ku kusoma ekitabo kye obulungi ddala insha Allah. Tugambe Allahumma amin. Allahumma amin. Naam. Tutambula ne aya egamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allahu jalla waala yatuwa assurance nti ye Qur'ani yabeera nga ajanguya, so kiva ku ggwe, kiva gy'oli amaanyi g'otaddemu okulaba ng'otuuka ku bwangu obwo Allah bwe yali ategeeza mu aya eno. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Naam, omulundi ogwasemba twalaba okuwangaaza nga tukutadde mu kigambo. Naam, etteekawo etteeka nti awawangaala oba owangaaza, awatawangaaza tukola ki? Towangaazaawo. Naam, so kati ku nsonga eyo tugenda sooka tusomemu layini eno, then tugende ku kinyusi eky'olunaku lwaki, olunaku olwaleero insha Allah. Naam, aha. Baji. Baji. Aha. Shi shi. Aha. Bula. Bu. Bura. Bura. Twala. Twala. Naam. Aha. Khaki. Khaki. Naam. Kategerekesaako? Naam. Kale njagala twetegereze layini eno. Twagamba kankabaddiremu alifu ewangaaza ennyukuta eriko ki? Fataha. Eriko fataha. Mukanootinge alifu ewangaaza ennyukuta ng'eriko fataha. Naam? Naam. Ate alifu eyo terina beerako ki? Mpeerezi eya sikuuni ebeera njereere. Naam. Tuli wamu? Mm. Ne tugamba yaau ewangaaza kasira. Yaau erina okubeerako ki? Sikuuni. Mm. Waawu newangaza ki? Wangaza dhamma. Dhamma. Waawu erina okubeerako ki? Sikuuni. Naam? Si kye kino? Naam. Kino nakyo kisoma ma, mi, mu. Naam? Naam. Awo ndowooza tuli wamu. Mm. Kati singa tukyusa ebintu bino ne tugamba nti leero katuteekeko ya eno ku fataha, Mm. ku nyukuta eriko fataha, tulabe ki kyegenda okukola. Tuba tugenda bisoma tutya? Naam? Mm. Kati weetegereze wano, eno wegisoma egenda beera ki? Ma. Naam? Mm. Nejjukira ya webeerako sukuuni eno mu maaso webanga ekulembedde si kasira, erina okusomebwa bulungi eveeyo eya sukuuni eyo. Naam. Kitegeeza nti tugenda gisoma mayi. Naam? Mm. Mayi. Ogirabye? Naam. Kitegeeza nti bwe tukyusa mu kifo kya alifu ne tuteekawo yaau eba tegenda buwangaala. Mm. Tuba tugenda soma eri sukuuni yakulembedde. Naam? Nga wanaagamba mam, man, naam, taf. Kategerekese. Mm. So yaau eno engeri gyeri nti tewangaaza fataha. Naam. Kitegeeza Tugisoma. tugenda gisoma eba tegenda buwangaaza. Naam. Kyekimu ne waawu. Waawu erina buwangaaza ki? Dhamma. Erina buwangaaza dhamma. W'ogisanga ng'ennyukuta ekulembedde eriko fataha, Mm. ogenda gisoma nga bulijjo. Ogambe rawu. Naam? Naam. Rawu. Kuba olina buwangaaliza mu sawundi ya fataha. Tosobola kugamba nti rawu, tekiriyo. Naam? Mm. Olina kugamba rawu. Rawu. Kategerekese. Mm. Ne tugamba nti alifu okuwangaaza fataha erina okuba nga njereere. Naam. We tugiterako sukuuni erina bbanga eno. Mm. Eba tegenda kuwangaaza. Naam. Ogisome ba ba na Mm. ba kuba tewangaaza kati oba ossa okuwangaaza. Mm. Ndowooza kivaayo bulungi kati. Naam. Aha. Fa. Fa okalengedde? Naam. Ne tugamba kale katukyuse tuteekeyo kasira wano eno tulabe. Mm. Era kyekimu ejja bbeera fi. Mm. Naam. Fi. Fi okalengedde? Mm. Aha. Fi. Naam. Fi. Jjukira ya wewangaza ki? Fi. Aha, kale naye saagala ate obwongo bugendere eno. Naam. Naam. Mm. Njagala obeere nga okijjukira ekyo bulungi. Mm. Kasita osanga kasira ngeno waliyo ki? Ng'eriko Ya ya. eya sukuuni Naam. eba erina buwangaala. Naam. Naam. Nebeera fi. Tuli wamu? Naam. Ako tukakwate. Aha. Fiu. Fiu kubanga eno si ki si yau. Na fiu. Naam. Aha. Zai. Zai wetegereza nnyo ennyukuta ekulembedde n'ennyukuta gibongeddeko. Naam. Aha. Dau. Dau ndowooza kategerekeka bannaye. Aha. Miu. Miu tuli wamu. Aha. Sai. Sai. Kui. Kui. Ri. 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 Naam. Kategerekesaako. Ndowooza ekyo kivuddeyo bulungi. Kati katugezeko kiteeka mu bigambo. Naam. Kino kibeera Zaidu. Zaidu. Zaidi omulabye? N'abeera Zaidu. Singa ebadde fataha yalibadde I mean alifu yalibadde zaadu. Naam. Naye kati tewangaala kuba waliwo yaawo nebeera Zaidu. Zaidu. Kategerekese. Naam. Aha. Zida. Alhamdulillah. Ako oba okajjukidde kitegeeza topic eba etegerekese. Naam. Naam. Ziida n'otatabula kubanga eno yaau erina wangaza ki? Tasiira. Naam. Aha. Rauhu. Rauhu subire naawe ali ku kamera atudde ewaka naawe ngoberera. Naam. Aha. Ruhu. Ruhu olaba enjawulo eriwo? Ennyukuta ze zimu zifaanagana naye empeerezi zaawukanya. Naam. Zaawukanya saawundi. Naam. Aha. Mali. Maali. Naam. Tugamba kale katugyewo alifu teekewo yaawo. Netugisoma? Mairu. Mailu. Lam. Lu. Mailu. Aha. Kafa. Kafa. Aha. Kaifa. Kaifa. Naam. Kifa. Kifa. Alhamdulillah. Ndowooza kategerekeka. Aha. Ra. Ra. Raha. Raha. Naam. Naam. Riha. Aha. Rai. Lau. Lau. Rau. Lau. Rau. Hu. Rau. Rauhu. Rauhu. Naam. Tukajjukidde? Naam. Jjukira waawo. Rauhu. Rauhu. Ndowooza kategerekese. Ndowooza ensonga etegerekese lwaki alifu eba ewangaaza olina giteekako sukuuni kubanga eba egenda kukyuka. Ne lwaki zino ze zirina okukola ki? Okuwangaaza ennyukuta zino oba empeerezi zino eno ezeeyawulidde. Subire kitegerekese bulungi. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma allimna bima yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.